Jjajja, katusookere mu ofiisi netukumaakuma ffe abazzukulu. Agafa mu ofiisi y'abataka. Agafa mu ofiisi yaffe ensonga ziwerako, naye kambamegulireyo okwo zino ezisinze okwokya mu kiseera kino. Tulinayo bazzukulu baffe abali e Bungereza abakulemberwa ababaka baffe, ababaka b'abataka. Abazzukulu abo batuyise, bayise abakulu b'ebika mu ttabamiruka w'abakulu b'obusolya mu Bungereza. Bye tugenda okukola kiba kifaananako nga bwe tunaagenda okulamaga ku butaka, nga bwe tunaagenda okumanyagana. Naffe tugenda e Bungereza tusisinkane bazzukulu baffe abo mu mwezi gw'omukaaga awo nga gutandika. Buli mukataka ajja kubeera nga amalayo ebbanga eriwera oba etufunda, kubanga tunagenda kutabamiruka, ate wajja kubeerawo n'okusinkana ab'ebika. Jjajja bamwanirizeeko, naye abaanirizeeko, abagalize ne ku mukisa ogw'obujjajja ogubatuuseeko. N'olwekyo ate era tubeere nga tusobola okuba nga twongera okusimba abantu baffe ku nnono, tuddeyo ku nkondo, newankubadde bali wala, naye babeere nga basibirwa ku nkondo nga bannaffe abalala bemuwulira muli Abayindi, Abaisirairi, buli gye babeera babeera bakyayogera bulungi Oluyindi. Naffe twagala tubeere nga tukyayogera bulungi Oluganda lwaffe newankubadde nga tuli bunaayira.